Naluggi ku bijja byabwe omwoyo gw'omugenzi Emmanuel Mayanja eyakazibwako erya AK47 gye gugalamiziddwa mu nju yagwe y'oluberera. Abakungu bazombadde n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni basaasidde ab'enju ya Mayanja okuviibwako omwana waabwe abadde omukozi ennyo nga yeeyimirizaawo okusinziira ku kitone kye. Obulungi ne mu bubi Mukama waali. Ekigambo kufa kisigala nga kyewuunyo. Death is a mystery. Mu bubaka bwe bwatise Minisita Nyombi Tembo ategeezezza nti mu kiseera kino ng'abavubuka bangi bali mu kuyagayaga, Emmanuel Mayanja abadde kyakulabirako ky'amaanyi nnyo eri abalala. Bwe tutunuulira obulamu bwa Mayanja bubadde butambula bulungi. Ng'omusajja omukozi abadde atunuulidde talanta ye obulungi ng'agitambuza bulungi, kitalo nnyo okubanga atugenzeko ku myaka emitono bwe gityo. Yetegeezebwa nti Gibadde 24. Adduukiridde omulimu gw'okumaliriza ennyumba ye n'etulya bukadde 10. Obubaka pulezidenti bwe twamutegeezezza n'atuweereza miliyoni 10 tusobole okukola ku mulimu ogwo. Ekyebangambye kitaawe w'omugenzi Gerard Mayanja asabye abavubuka okukomya okukozesa ebiragalalagala kubanga bangi bibasudde mu nteta, era asabye poliisi okuyambako mu kulwanyisa emize gino. Simanyi gavumenti obeera ekola etya ate ndowooza naye tekyabasobola kubanga bye balya ne bye banywa bingi. Nga ssebo waliwo obusobozi twalinoonyezza emisiri egyo egibalako ebintu ebyo ne twokya gyonna. Emmanuel Mayanja AK47 abadde muyimbi era nga yabadde omwana omuggalanda mu lulyo lwa Mayanja ng'afiiridde ku myaka 25 egy'obukulu n'aleka n'abaana basatu okubadde n'abalongo. Bigamba nti kolerera nnyo ensinga gy'otagenda kuvaako ate era nga bwe weetegekera eggulu nga ly'ogenda okugendako olunaku lw'enkya. Omuyimbi AK47 olunaku lwaleero agalamiziddwa ku bijja by'abajjajjabe emitiyana era ng'ensi n'ensi emukungu bagidde nga bwe musibula okumukubako eriiso evannyuma. Kulwa NTV, ZN Lubowa Sava, wane Naluggi.